Oliku Uganda Life Samani and this is our Morishi. Our Tulina Calvin Kayanja. Calvin. Yes, sir. Weberly, Kuwait is our Andrew. Together, Compolan. Wanga, Bantu Abali Puchio. Germany was from Kakadi. Siko car. By it, the Punayate Basima. Nae, Murimu Tomu, President. President. Yabari mu America, Mueraba, USA, Sigala America. Okay. But Omutu Afuna would use it. What a Chaminago control. Ah, Basima, na Uganda, your room. Avance the same. Okay. Which takes a remote in Yakuchisa. Avamu control. Nakubu, the Uganda, and Kuremed de Mongerizona. And so does on now. Baku Gobiakuchar. Once O Sengu second or Wabisiaga. Ogenzo, ya. Uganda kuhoja amuse. Atomu siyari na yoko la gana gani. Iii, rongo mpude mu Uganda nge ganye, kwe ganye, tia mfumbo kuganye. Bakere kere wana bagwa mungono jomu. Ida pregwa bafu nye mubu zibu. Walikuwa wana mfumbo kasami. E ya wasizo mkazo mkuru. Na ya bagwa mkono jomu. Oyonza afuga kati ya liyeo ye. Ayi ya mtu uze na ye naanza afuga. Hey. Hey. Mwano ya wasi ya ki. Nema anabanu kaba wasiza nyaba kati. No, mukazi si mukadde. Si mukadde, just I'm saying. Ne, mabubuka watalaga mili, mukababa waseko. Abade comedian. Mabubuka inanga talaga mulimu, kaba kuwaseko. Si mukwano. Na fetula iba comedian, kuba comedian, chitone si mulimu. Mwale mokuchitwala, ndi okubaira comedian. Chitone si mulimu. Chitone si mulimu. Ii, ogatako business, ndala. Okay. Oshitegele, ngabula bo mtu kwa agenda kusomero. Boboso mimi naobera ne degree yo simulimu obobuyigirize okay oshitegera ne wabula kubuyigirize bwogatta chi ntinze nkoze wano project yange wetu nkurumya matafali ga neni ngatta muno obuyigirize chi buno bwenaje makerere kati abavubuka abo bonanga basamiza nale kababa waseko baswale ataba aswadde nga agenda bera mbintu ya atomusajja bamuwasajja bakuwasa yo wafe tumuwero kaminga nave yezime tebamuwasiza bwero Naya gamba bagala na. No, no jano mukaze wafenga bakuwasize mboko tevugangala du. Eh? Omusajja bamuwasa. Omusajja. Tebamuwasa. Era naye yawasiza. Abavuka oli kati bamufudde erinya lyo no bali gasse kuoli. Tebaga seriya muchala kuoli. Abasajja abo tebagala kukola. Kababa wase. Kale kati mungeri yemu walio comedian gobase Afghanistan. Nero akubata amoli agasenyo agalimu. Atano mumu bali Uganda. Ata agenda ku wachali aba na Uganda basira ni da Afghanistan. Chenkwasanye nnaku. Nti government yako no kwafe. Ebala nye ebyenfuna. Olwo kuba nti abafagani abajja wano bajja na akasente aka. Abakulu kwe babala okutoola. Ii, kuwe olaba mu bazaffe za wano z'abafagani ze munaasonyiwa. Olaba bana Uganda bannamwe bwe mugulira ebijanjaalo ebifu nabbanja teyabibasesemye eri. Gijibali bagwiridde matabu. Ni kasese. Ni kasese te wabala bansozi zibagwiridde. Na yagula ebijanjaalo agula bifu. Okitegeera onangambote yate abafagani temugenda bagulire bikere bidde bitali na kati goli kweli abasajja besunga bawasa bana abawasa katemba wawa na Uganda mumanya balekerere ensonga entufu bali ku miliyo jabalala kebategedde ndi mwasanyuse ndi bagende mugenda kubawasa ne bagamba katubalete olaba na Uganda banafe benyini betugulire mere mfu ne bana babunda bunda batalina ja kutulo nacho bagena chirira maka sente kulikaya galo kuliaka sente Dabengeri jiba furuze muba na Uganda. Nekati baba deri nga babu ndabunda. Kutola bantine nwagena funa kububudamu. Ani nkubuli daba na Uganda abali yonga tebadda wano. Aba na Uganda? Government ya Uganda tujibuza. Enyonyi ya lesaba fagani bano. Aba na Uganda baba bundabunda monseyo baruwa. Enyonyi mapangisi za mpangisi. Yes, temusobala jipangisa nejira kuba na Uganda. Aba fagansi ya wagena kukarechi sawa. Mutubuli de, omu na Uganda omugwe mwale seko wano. Boje bali banje. Wadde mugamba abantu babona abona. Duachi muliko gana izinga bafagana kistani boka. Wadde America yabasabye abantu bano baje. Nena abana Uganda bali munseyo. Nabo bali stranded. Atebe basinga kuba stranded kubanga babadde yo bali bakozi. Government ya Uganda tujisabe tunulire eno ngensonga. Okulekanga mwagala bafagani bemuleta wano tubawalane buwalane.
Siganda kulaba mufagani ali Uganda nsanyuke ngo muna Uganda munange yalemererwa okuvayo mufagani yatuka atya wa alipota yavudeyo ne Uganda abafagani sani balemeddwa okutuke kabulu yabadde batukira abantu manya abana Uganda ba balemereddwa okutuka wo government bayina kujja kukisaba government ya Uganda etubulire ndi wano twaita abana Uganda okweregisteringa ne bagana tulina social media tulina system olwaito omuntu asobola n'okuligestalinga nga takutuuseeko obana okuba Uganda talinayo embassy mu Afghanistan wano abafagani balinawo embassy nga batuuseewo okitegeera naye bwetutunuulira ensi sinzo kiteekamu amaanyi kuliko Bungereza America kosa ne Germany tewaliwera nsi ndala za Africa zijjayo bantu bantu ensi za Africa yes tezijjayo bantu nekye nategeddeko nti amawanga ag'enjawulo gagattako ku ndagaano zi kuba mba mugamba nti muleta Afghanistan wa mumwangalire mulimu abafa abali stranded mutuletereyo 15 bano mulete 7 mu batano nafa abafa muletere nabo mbaleteyo temujja kutuletera byamwe byokka ngebyaffe temubikiririzamu bwe mba mugamba abantu abali stranded mu gwange abafa basinga kubera stranded kuba tebali waka ositegera government ya Uganda tulage abantu be banunudde mu Afghanistan na nga tebanaleta bannansi baayo kubanga kyennyamiza nnyo ate kya kuswala gye tuli government ya Uganda kya kuswala nnyo gye muli nti abagwira batuuse wano naye nga abaana ab'obwabwe ababobwe abagenda okunoonya ekikumi nga kwe mujja omusolo muvuge moroke nene ze mulimu babasasule maofiisi ago ge mutuulamu tebakomyezebwawo waka kati ko banolaba w'omulyo nti waliwo abaagala okufuna mwaka sente yes kuba abafagani bajja ne sente baka bali ku bajeti ya Uganda bali Fiji kati tebage Uganda ibalabirira Uganda na yesa obuyambi naffe tuli bali Fuji mawanga gali kati tegeza kino government yali badde esooka kuleta bannansi bannansi ngati nalowoza na ku muntu mulala bale meredo tuka kukisabwe Boye issue jeba wa ensonga jeba bale meddwa bana Uganda tuka ku. Ani yabiyogedde. Information eva gamanti bo bantu se ku kisawe na bagamba bali wa ngati bali. Ani yatuseo. Tani yatuseo. Ne chikuru tusaba. Government ya Uganda yenyukula anti abantu bavaayo mu Afghanistan. Okay. Bana Uganda je bali betaga kudaka. Chituba saba tumanyite mwina mukono kutukayo. Kuba budde bannammwe bwe mamala mokola endagaano zino ez'amawanga amagatte mwazimala mwe kufuna byangu naye mukozesa omukisa guno bano abaleeta Abafghanistan wano bakomyewo abaana bafeeka tuleme mukudda mukubalowoleza mu tugenda bawasa bawasa badda mu poko omufagani tolina ngeri gy'omuwasa yemu abagamba okuwasa Abafghanistan bana Uganda abali e Dubai kasi kulabanga kona muwarabu ba mufagani yenna obalo akwate bogera obate bogera olaba muli mawanga ga abantu bano neto li wadayezo kukwana wadde go kwana yo ngate banji bali eyo ne bayina basajja bayo baroka roka olozo na kwana bana batana abajja wano nyate baba rapinga baba rapinga akugamba baba vubuka kubasi naulira mu na Uganda yesu nga mufaganistan okitegeere oli mu buwarabu obayo najjo oli towa sanga yo mukazi omwarabu ye muntu asinga okusosola balina obusosoze buyitirivu okuleka muna kwata bakwate abasomali yabali wanani yali bwana bo bawarabu waliwo abalina esuubi nti babalindidde basomali yabali wano bezaala mboka bakoze n'ekitundu ekyabwe kisomali Uganda sirabange muna Uganda yali amuwasa naye ate waliwo abayindi n'abasomali abali kubala wali abayindi n'abasomali wali omulabye kwanga pepe yano muna Uganda inenga kubala kwebali okwabetu abakazi babagenda kutusosolera wafe wano ojene sente zengo ofugala njirova nganze kati nabo bagenda bela ko bakadama bafo bafe ate pa bagenda sigala nga tuliba naye ate bagenda kweyagala nnyo wano so bali ku sente za mu America basubira kubera bakada abo bonna abaduse ne bajja wano sente ze bagenda okubana bo bagenda kujoga fe okay okitegera bulungi kale sibula kale mbalamusiza mwebala okulaba mbasaba mwekuumireyo na gye muli mujjukire nnyo okwekulaakulanya nti kye kisinga amakulu kasente bw'okakwata n'osimba omuti gw'olilyako enkya kola bizinensi zimba emizigo kakasa nti
Sente tojono na kubato manye chochokola. Choja mwe sente. Chigenda kugwa odi. Bulie wali echinya wa simba omote. Bulie wali echinya simba omote. Ateka kasi za dalanti okula gana naba bantu waba kusobola. Haba sobolo kuongira yu. Tobu za abuzi wanabia simati wa ya nabiachi. Obusobozi na abali kutuwala mumaso. Bosi nzira munsa ozabu. Bikale. Sigadenze Calvin kaya. Bigambo bya magezi byokka byokka. Bye bimuvamu. Yes. Kale.